eggwanga eryarasha lyeteekera teekera okukuza olunaku luno olwa naggwano mu byafaayo by'ensi Russia. Naku z'omwezi zaalinga ng'ez'olwaleero wadde ng'omukolo gwatandiikiriza lunaku lwaggulo olweggulo eggwanga erya Germany lwe lyatandiikirizwa olweggulo kawungeezi nga kamunaana lwe baatandiikiriza okuteeka omukono ku ndagaano ekkiriza nti bapondoose Russia y'amaanyi abanazi baweddemu mu mbeera efaanana bwetyo kakati olwaleero ne baba nga olunaku baalutongoza nti lwakuwummula mu mbeera eyo ebinaku ezisinza obungi zino eggwanga erya Russia babadde bajja balukuliza mu kibangirizi ekimanyiddwa nga Red Square kibangirizi kinene kiri mu Moscow we wagenda ebyensonga ezifaanana nga bwe ziti naddala ku mulembe guno ogw'omusajja ono bintu bino birabiddwa nnyo kati abazze bagoberera ensonga zino nga bibeerawo era olwaleero paledi abasirikale baatandiikiriza kiro ekikeesezza olwaleero ne batandika okwepanga okulaba nga bwe bagenda okukuza olunaku luno mwana wattu lutuukiridde era bajaguzizza newankubadde ng'era babadde bajaguza bamagaamaga kubanga nabo babadde bakimanyi butereevu nti wateekeddwa okubaawo obulumbaganyi obuyinza obubakolebwako naddala ng'eggwanga lya Ukraine lyatandise okwegezaagezaamu okulaba bwe liyinza okusoomooza omusajja ono Putin nga limukuba awabi katuddeyoko katonda emabega nakubuulidde nti amaanyi ga Ukraine nayo tegeesiga bulungi nti oba olyawo lugenda kukya olunaku lumu mu nnaku zino ez'okumpi newankubadde nga kisoboka ebintu bizibu kisoboka naye mu nnaku zino ez'okumpi babadde bakyananaagira bwe beekwasa obudongo obuliwo obuleeteddwa enkuba bwe beekwasa Amerika tennabakkiriza bulungi ate n'Abamerika bwe bawakana bwe bakkiriza kakali ne bateesa nga nti kitugenda okukola kwe kunoonya ebifo eby'enkizo ebiyinza okuluma omusajja Putin tuwulire naye bw'awoowoola nga tumubye saakunyumiziza ennyonyi eyajjo efifite kakati eyo nagikubuulidde nti byebyo ebibadde bigezebwako okukubibwa nti waakiri eggwanga lya Russia ligenda okujaguza olunaku luno lye bayita Victory Day eyanga mwenda omwezi ogwa muzigo nga balinako ekinuubule nga nabo banywe nti omusajja bwatukuba kakati eggwanga erya Russia lyabalabuukiridde nga nti gwe wabbanga naye bw'asula emiryango naawe teweebaka kati katuteekewo obukuumi obw'amanyi mu butuufu waabaddewo n'abamu nga bateesa nga baga nti Victory Day nereme kubaayo kubanga tuyinza okuwemuka tuyinza okudda wano abasajja ne bajja batugwako kiyiifuyiifu kati nga waliwo bakomandas n'abantu ab'ensonga mu ggwanga lino erya Russia naddala mu magi okutwaliza awamu ababadde baga nti olunaku luno baluleke tebageza ne balujaguza kale babwe baba bakulujaguza balujagulize muli mu myoyo basiimire muli nga mbuzi ndaawo kakali munnange omukulu n'avaayo n'akalala n'aga nti kaabe rubaale kaabe katonda kagwake keetonnye ekitufuula ab'amaanyi n'okulaga ensi eno gye tukangazza gye tutiisizza ebbanga eryo lyonna nti weetuli bwe tutayimirira ku paleedi tugenda kuswala n'okusongola tusongole munnange abasajja nga batandika kuvaayo era ekituufu nkubuulira bw'oba otunudde mu Red Square ejjudde n'efuwa Red Square eyo gy'olaba ne bakola obukolomooni bwabwe ne bakola obukodyo bwabwe nga bwe beeyozaayoza okutuuka ku lunaku olwo kyokka munnange wandirowoozezza nti amawanga tegandigenzeeyo naye mwattu ekkumi terikyawo omu sajja bbi nalyo libaako banne baalyo Putin seba abasajja bazze okumujagulizaako olunaku luno kale era ekituufu wandirowoozezza nti nno era b'osuubira beebaze kati Belarus obadde omusuubira era abaddeyo nga mutaka kubanga Belarus Alexander Lukashenko musajja muganzi nnyo eri Putin nakunyumiza ebyafaayo byabwe bigazi omusajja ono singa teyali musajja mukulu ono Putin singa oba oli awo tunyumyako munyumye mu byafaayo mu bapurezidenti abaaliko ab'ensi ey'e Belarus ensi ey'e Belarus ya muliraano n'eggwanga erya Russia era ya muliraano n'eggwanga erya Ukraine kaakati oluusi ebijja nga byakukuba Russia
bisoka nebi sirikira kao mungeri ya condensing rujungu nebi sirika nebi wola nga bikubye kugwange lya elya Belarusi nebi tatuka buterevu ku Putin ngabwe byandi badde bituka chokanga tene Putin era naye bwabaya gaddo kubako kyatusa munda munse ye Ukraine Urusi nga asinzira wano lutalo tolujukira bulwabadde lutandika mu gwo kubiri gwo mwako gwagwa nakuzo mweza abiri munya awe basimbula ngo notafudde yo nakufa kakati atera olchidwo kyategerekeka ndino lutalo olugenda mu maso olwalero munda munse ye Ukraine abasajja ba Belarusi bano barwe yungamu kubanga bayungureje umuri abawanvu nabampi abembaligana abenkobogo okulabanga bagezaako okwanganga omusajja we Ukraine kale ne bwe babanga tebatuuse buterevu munda munse ye Ukraine naye ntiisa gye bateeka ku nsalo wano nga bayungudde abawanvu abo nabampi benkutegeezezza teyinza kuleetera ggwanga lya Ukraine kwegiriisa nga kigottantula mu kubanga liyitewo mu bwangu ngaakasaakayita mu muzigo nedda era waakiri bakuumira awo ne balaba nga ono tasobola kwesolesa kuyita waagende kakati oyo obadde osuubira nti mu buli ngeri yonna omusajja ono yandibaddewo nkunyumizizza nti waaliwo okwekalakaasa oluvannyuma lw'okulonda munda mu nsi ey'e Belarusi ne babanga omusajja omukulu ono Alexander Lukashenko abaali bamuvuganya baamusinga naye mu ngeri ey'okwekazaakaza n'akanula amaaso n'amaliriza ng'abasinze olw'okuba yalinako obuwagizi bw'omusajja omukulu Putin n'okwekalakaasa ne bwe kwajja ng'abantu baagala obuwanguzi bwabwe era baabasinga baakuba bali embooko kati oyo badde osuubira nti mu bulingeri yonna abadde ayina okubaayo era yatuuse y'omu kwabo abanyumye ebibadde mu Red Square ey'ekitundu eky'e Moscow mu nsi ye Russia kakati waliwo ensi endala Armenia eno prime minister wa Armenia agenze naye y'omu ku b'olowooza abayina ababadde kyokka nga si b'olowooza wabula bobo otegeera nti babaddeyo wabula yatukubye ka surprise kubanga oba oli awo mu ngeri emu obenda abazungu bano babadde bajja bakulu bamwekulu beesezaako awo era nga mu buli ngeri yonna ameni yenu olabira ddala nga Nikolai ono musajja mukulu prime minister owenseyo yandibadde tagenda kubanga byabadde ayogera ennaku zino nga tebiraga nnyo nti ayinza okuba ajja genda kubanga bano bayine mpalana negwanga Uzbekistani eno olw'okuba ekolagana negwanga erya Russia abazungu babadde bawagawaga nnyo Armenia ebenga etaddewo ekiyinja n'enkolagana embi oba n'obutakwataganira ddala wakati mu kugiraga nti esobola okubaako kye yeekolera bwogerageranya negwanga erya Uzbekistani erikolagana n'omusajja Putin kakati ngolowoozo olw'okuba Uzbekistan ekolagana ne Russia kyandibadde kizibu nnyo Armenia okubanga etumayo omuntu yenna mu kino ekigenda mu maaso ku Victoria Day naye mwanatu Uzbekistan ebaddeyo ate ne Armenia nebaayo kakati ebigambo ebiri awo mwanange bye bigenda okwongera okulumya abayaaye n'okwongera okulaga ekigenda mu maaso munda mu nsi eno eya Russia kakati omulunya mpuliriza abo be bamu ku babaddeyo n'abalala bangi babaddeyo naye leka nkubuulire nti wadde nga bano babadde batunula bamagaamaga si kulwanga wabaawo ekibakolebwako naye ate bagenze okumaliriza nga mwanange obulumbaganyi bongedde okubukola ku ggwanga erya Ukraine olwaleero nkubuulidde nti Ukraine teyina kye yeekoleddewo mu kwagala okulumba eggwanga erya Russia olwaleero nga bwe biri aa naye ng'oba oli awo yandyagadde kakati obulumbaganyi buno obukoleddwa ng'obudde bukya n'olwaleero babuulidde abakulu abali mu nsi eya Ukraine babuulidde abantu baayo nti abange tubayise emirundi emeka abakulu be babuuza munda mu nsi eya Ukraine bagande muwulidde abasinze bababuulidde nti mugende mu zibanka azimwekweke eyo kubanga olwaleero okuva ku makya n'olwaleero gye lunaazibira abakulembeze babadde tebalina bujulizi buyinza kunnyonnyola lunaku luno bwe lunaabeera kubanga bakimanyi nti omuntu yenna ng'ayina ky'ayagala okutuukiriza naddala ng'olwaleero gye bayita Victoria Day ebadde teyinza kukuleka mu bbanga
ngagusiga de weta galisoti iroba do ino kwekweka kubango bulumbaganyo obukoleddwa mu mambuka mu buvanju banechibuga Kiev ochenseno Ukraine mwana tu kirese abasajja bafumbya miyaji kirese aba Ukraine bafumbya miyaji toyina goyinza kukibulira niyo bulumbaganyo ebikompola ebivudde mu nse eyerasha nebyolekere gwanga lya Ukraine bibadde bingi era waliwo abantu ababuse n'obubalangulo ate era waliwo abafudde mu nteekateeka eno eya Russia gyekoze wakati mu bulumbaganyi buno obwagadde okukakasa eggwanga lya Ukraine nti mazima ddala Russia te eyokya tojizannyirako nga teweeteeseteese eyokyeza ddala akati mu mbeera eyo Ukraine egubulidde abantu baayo nti bwe kiba tekyetaagisa n'okwetaagisa n'okukola olwaleero tebakola era ababadde bakyali mu kibuga bangi nkubulidde baddukidde mu zibanka azezo wansi kubanga baba n'abazungu baateekateeka nti mu mbeera ezifaanana nga zino bwe tuba tutambula mu mbeera bweti nga waliwo olutalo olugenda mu maaso obudde nakati bukyavuga mu nsi ye Ukraine bukyavuga bukyanyaanyagira bwe buvuga bwe buti oba otegedde ekiddako odduka weeyu na banka nikwesese giri eyo wansi egitasobola mangu kutuukibwako bombeddwa mu bitundu bingi ebyensi eyerasha kyokka nga kaweefubono waliwo abalowoozezza nti oba oli awo Russia niweba teyandyagadde kukikola bwetyo kemaze okumanya nti Ukraine eyinza okugirumba n'egirumba ba mu ngeri etali ya bulijjo bagita Red Square yali yaggalwa wiiki nnamba eyise era ssebo nabo wadde nga olabanga ab'amaanyi naye ebigambo babadde babikola na bwegendereza yaggalwa era olwaleero wakati mu paledi ezigenda mu maaso ebyo byonna simanyi nnyonyi nga terinaako ategedde ejja oba terinaako buvunaanyizibwa bw'amagye oba nga teyategerekese waweva zibadde tezitambula drone baazigaana okuva ku drone ziri ezajja ne ziva Ukraine ne zijja ne balugamba nti zajja ne zikuba siteta wuse ye Moscow era nazo nga tezitambudde wadde nga nabo baamaanyi babadde beefuza olunaku lwabwe naye nabo tebaluulidde bulungi babadde bamagaamaga nga batya ti omusajja ono ayinza okubaka olububi kakati embeera bw'etyo bw'etambudde mu nsi eno naye ne Bakumati eno ebigambo byeyongedde okubeera ebibi era nga enteekateeka ye Bakumati ebadde eteekeddwa okulaba nga kiggwa leero wakati mu kusagambiza nga kimezezza okwenjala bagendera awo nakyo bakitwale bagende ne Bakumati twamuwamba ku lunaku olwa Victory Day olwanga mwenda muzigo 2023 tekinnaba kuggwa wabula amaanyi agateereddwe Bakumati eno Bakumati ekifo kino nzize nkikunnyonnyola nti ensiitaano eno y'emu ku ezo z'oyinza okunyumyako ezibaddewo mu lutalo luno nga z'amaanyi eziviiriddeko enjuyi zombi okufiirwa abajaasi abawerera ddala mu mitwalo n'emitwalo awo emyezi gigenda kuwera kyenkana ena egitambudde ng'ensiitaano eno egenda mu maaso abasajja bawegina baali beekwata ekitundu ekyo wabaddewo ennaku ziringanga 2 emabega progresini yakulira ekiwayi kino ekya wagina yavaayo n'agantu agenda kuddamu kulwana naye we baategedde nkulwanirawo mu kitundu kye Bakumati kubanga ng'akakasizza talaba kyafa abasirikale ba wagina babatta n'abarasha ne babatta weewaawo nga n'aba Ukraine babatta naye waakiri babawanda lulusu ku saidi awo naye yavuddeyo ennaku ezo n'ayogera nti tachabikidde tachaina kyanoonya kagenda ave mu ddwaniro olutalo alubalikira nti bamupinga bana abasajja beerasha abakola mu by'okwerinda bakipinga miizi babadde bamuyisa bubi naye wabadde bukyo olwaleero n'ayogera nti amazima ga Katonda mu ggulu bamuwayiriza ekyo tanaba kukyogera kalidde ebigambo bye wakati mu kusuubizibwa abakulembeze nkubuulidde nti Putin akaladde nnyo ku nteekateeka we zituuse ku nteekateeka eno eya Victory Day n'akola obaolyawo nebyabadde tayinza byabadde talubiridde kukola mangu babasuubiza abasajja bawagina abandi emundu tugenda bawa waliwo amawulire agategeerekese nti era emundu zizze mu kitundu kino ekye Bakumati abasajja ne batandika okukekeza ennyago era nga kakati we twogerera bwe kataagirye wiinza okugenda okukyasiga nti kye kinaaba oba kale okuzibya olunaku olw'enkyo oba olunaku lwonna ng'obuwanguzi bubali mu ttaano naye obusajja bubadde busimbye nakakongo bu Ukraine obwo bw'olaba nga bulemedde Bakumati kakati olwaleero olwa Victory Day lukoya kyokka embeera bwetyo n'etambula bwetyo waliwo abalowooza nti bino byonna babikola
Ukraine ereme kufuna okaddi kabata ataganya wakati mu nteekateeka ze balimu ez'ebikujjuko bibalimu mu Red Square. Kyokka mu bimu mu byogeddwa bannamawulire mbadde ndaba wano nti speech y'omusajja omukulu Putin bagitunudde mu nti aa tayina byatayogerangako ayo.